Onakulwa leo. Ya, baba de eri mukunga naziwa tula mukafoko abo wali ku office zawe ku NUP. Bobi Wine ne NUP ne People Power. Officially bafudeyo ne bakula kyetu abasaba okuvedda. Wabaddewo olutalo n'omuze ku internet ogw'okuvuma abantu ab'endowooza ezaawukanako n'eya People Power. Ezimu ku ttale z'okubeera ku internet kuno People Power n'abagiwagira si People Power bali waggulu ne abawagira People Power ku ground tebavumye bitooke bye bigwa, buli muntu tebamubala mu magezi obwekitegeera, buli muntu yenna bamulaba nga ali awo tategerekeka. Okole ensobi emunobambalira ne bakwambala bubi nnyo, okole ensobi n'ogera ku kisobola ekikutwala maaso ne batabuka. Onakula mubeewo nti bali mu kikuluŋŋaana wali Joel Ssennyonyi yeboogezwa People Power ne People Power bayisiza ekiwandiiko n'ekiragiro nga be distancing themselves from bano bahuliganiza abasiba bavuma abantu. Bagambye bo tebakkiririza mu kuvuma era balabudde yenna alowooza nti muwagizi wa People Power ng'ayambala red beret oba enkofiira mu gye mwambala emyufu n'adda ku bantu n'abakolokota oba n'abavumirira. Agamba nti abantu be batafaanana era bo ndowooza tebabalinako obuzibu, tebalina kye babanja. Era bagambye omuntu yenna avuma ng'oliwo ebintu bya People Power ojja kuvunaanibwa. Ekyo kimu. Ekyokubiri ne bagamba owooli amayagala nnyo obuvuma weemula omuntu wo ng'oli obusungu bukuluma. Omuntu bw'ogenda ovuma soko ojjeko red beret eyo n'ekigambo People Power tokisabukamwako nti zendwa People Power olukovuma ekyalo. Okitegeera kino kizenga kinyiza abantu bangi abatunga bifule People Power yamuvuma nnyo ye bw'agamba. Abatunga bajja omuwulira buli muntu gw'olya kompleni yonna bagashima bandi bonna bonna bavuddeyo ne bavumirira enkola ey'abavubuka bano abafuula bagira People Power oba nga bavuma abantu ne babayisangamu amaaso. Okitegeera ne People Power batyo ne ttiimu ye bavuddeyo era ebbanga nna People Power ne bamublaminga nti munnanga batawagira bantu baana bano okuvuma bantu vaayo bagambeko nga asirikidde ndowooza abadde nga alibirowoolezo ekyobikolera. So finally ekyokuvuma buli abadde avuma avuma yiradde mu kafaane ka People Power. Buli ayagala okwemula omuntu asobola okwambala akakofiira najja n'akuwemula obugambo oba okitegeera. Buli ayagala okutwasamira ajja n'akola ekintu kye kimu najja n'atabukira ki abantu. So bagambye sooka oggyeko akakofiira ko ng'ogenda ovuma ebigo People Power tobiyisa mu kamwa ko, vuma abantu bonna b'oyagala nga tonna gw'otaddemu ki tunabawona banna tokumbadde mututuseeko. So byebyo abantu bala abantu banabalira ku Facebook Bobi tasomya Bobi tayogerwako Bobi takola bwati muganda yange kiri awo kimanyi. So byebyo katusu ekyo kyebakoze that's a very good move osanga kinaakomyawo empisa n'obuntu bulamu politics kuba tubadde politics ono ow'ekyenyenje nze gwempita ow'ekitumbavu abaana bana befuna bagera People Power gwe bali bagunjawo bavuma buli kiramu ekize mu maaso bayogera buli muntu gwe balabye bamanyira buli aze mu maaso gawo ekitegeera teba bantu mukisa n'obuuza nti mmwe singa mmwe temwalibwa mukisa kukola byammwe ku myaka gyammwe People Power yandibaddewo kati you've been there amid this regime gyamuyita embi ekitegeera kati so that is it nze nsomalero mulonyo nga mutugobera.